إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ورغنا بيتيوة نبنين بيتيوة. بارك الله فيكم وزاكم الله خيرا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة الفضلاء وأيتها الأخوات الفاضلات، نظر الله هذه الوجوه وزكى الله هذه الأنفس وشرح الله هذه الصدور وقبل الله هذه الأعمال وطهر الله هذه الأبدان، وطبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم منزلا من الجنة. وأسأل الله العظيم الكبير الجليل جل وعلا الذي يجمعنا دائما معكم في هذه القنوات الطيبة الكريمة المباركة على طاعته، أن يجمعنا في الآخرة مع سيد الدعاء المصطفى صلى الله عليه وسلم في جنته ودار كرامته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أرغب الوثيوة تبارك الله فيكم وزاكم الله خيرا. أرغب الوثيوة تبارك الله فيكم وزاكم الله خيرا. أرغب الوثيوة مدرس يفجتو بإذن تبارك تعالى تزيت لبا kwatagana ku talaq tuze tulaba byetukana ku talaq olwaleero tugenda kutandika okulaba kubikwatagana ku idda nga betwali twabasuubiza biidhinillahi tabaraka wataala tolwaleero tugenda kutandika okutunuulira kubikwatagana ne ku al idda biidhinillahi tabaraka wataala al idda kati tugenda kusooka ku ngeri ey'okwanjula oba engeri ey'okutegeera ekigambo ekyo kitegeeza ki mu lulimi ng'Oluwarabu ne mu shariya kitegeeza ki biidhinillahi tabaraka wataala. Then tugende nga tulaba ebikikwatako mpola mpola, shay'an fa shay'an biidhinillahi tabaraka wataala. Awalan taarifu al idda, kwe kunyanyola ekigambo idda kitegeeza ki. Agamba nti al idda logatan, ekigambo al idda logatan mulimi Oluwarabu mulimi Oluwarabu bagamba nti ma'khudhatun min al addi wal hisab, kijibwa mu kigambo ekitegeeza okubala. Al-addu wal-hisabu chitegeza okubala. Katichigamu al-idda mchiva. Mchiva, gaburu kendo chilaba, bithi ilahi tabaraka ta'ala. Wal-addu huwa al-ihswa. Nechigamu al-addu kwe kubala. Okubala chitu chuna chubala, al-ihswa, okubala. Obobala naku, obobala bintu, obobala. Al-muhimu nti okubala. Bagama nti, wasumiyat bidhalika, chatumye obwo kityo mu nnaku zino mukyala zamala nga baba damu waditalaka chatu koba ennaku ezo oba esonga eyo ebbanga eryo lyatumibwa ala idda liistimaaliha ala al adad min al aqra'i aw al ashhur ghaliban, olwokuba nga kugamba kitwaliramu omuwendo gwaki omuwendo gwa miezi n'ennaku n'ensonga bwezityo bwe zitambula biidhinillahi tabaraka wataala. Ebbanga lyebaliyita al idda. Wal iddatu istilahan, kati ate al idda mu busiraamu oba mu fiqhi oba mu kunsonga ezikwatagana n'ebyattalaka oba ebyokutula idda naki kitegeeza ki mu fiqhi oba mu busiraamu mu shariya kitegeeza hiya al iddatu oba hiya al muddatu allati haddadaha shari'u ba'da al furqa, kitegeeza nti lyebbanga obusiraamu libwateekawo liyebanga obusiraamu libwateekawo oluvannyuma lw'okubeeranga abafumba babiri baawukanye baada alfuruqa, oluvannyuma lw'okwawukana ku bafumba babiri. Kati ebbanga eryo Allah azza wa jalla eriyateekawo okubeeranga mukyala alimala nga tanaba kubaako kyakola oba kufumbirwa oba ki, libayita al idda, liyebbanga
omukyala lyamala oba obusiraamu bwe lwateekawo oluvannyuma lw'okwawukana kw'abafumbo ababiri nga aidde eyo oba ebbanga eryo oba ennaku ezo yajibu ala almarati alintidaaru fiiha biduuni zawaajin hatta tankadi era ng'omukyala mu bbanga eryo oba mu nnaku ezo kimukakatako okubeera ng'alindirira nga tannaba kufumbirwa paka ennaku ezo lwe ziggwako biidhinillahi tabaraka wataala tegereka buluganda ya idda al istilah era bwe likirijja mu bibuuzo nti nnyonnyola idda mu busiraamu kyeki oba oyina otugamba nti al idda ekiyitibwa idda mu busiraamu hiya al muddatu allati haddadaha shaariu baada al furuqa byebiseera oba zennaku oba lyebbanga obusiraamu ng'ebbanga eryo lye lyabuteekawo oluvannyuma lw'okwawukana kw'abafumba babiri era nga ebbanga eryo likakata ku mukyala okubeera ng'alirindiriza paka lwe liggwako nga tannaba kufumbirwa okutuusa ebbanga eryo lwe liggwako biidhinillahi tabaraka wataala enam ensonga tusuubira nti tetegerekese bulungi biidhinillahi tabaraka wataala eya idda logatan wasitilahan kati hikmatu mashruiyatihi kiki ekyagendererwamu obusiraamu bwagenderera allah azza wajalla yagenderera ki okubeera nga atuteerawo ennaku ezo eza idda wabaraka llahu fiikum wajazakum llahu khairan nam ekisooka nti shuriat al iddatu lima'anin wa hikamin eitabaraha ashaariu mwana wattu idda eno yateekebwawo oba yatulagibwa oba yatuteekebwako nti omukyala okwawukana kw'abafumbo babiri balina omukyala alina okutuula idda kwateekebwawo mwana wattu olw'amakulu n'ebigendererwa obusiraamu bwe bwatunuulira nga ddala bigendererwa bikulu byeteekeddwa okubeera nga bikola ki nga biteekesaawo ebbanga eryo erya idda minha mu nsonga oba mu lwaki allah subhanahu wataala yateekawo idda oluvannyuma lw'okwawukana kw'abafumba babiri ekisooka al ilmu bibara'ati rrahim al ilmu bibara'ati rrahim wa anla yajtamiu ma'u lwaqi'aini fa akthar fi rahmi waahidin fatakhtalitu al ansab wa tafsud allahu akbar ekisooka nti kwe kumanya okubeera nti munabaana w'omukyalo oyo temuli mwana yenna kwe kumanya nti omukyalo oyo temuli lubuto mu bimu ku byateekesawo idda ku byateekesawo ebbanga eryo oluvannyuma lw'okwawukana kw'abafumba babiri kwe kumanya nti omukyalo oyo talina lubuto kwe kumanya nti nabaana ono ali mutuba omukyalo oyo temuli mwana lwaki wa anla yajtamiu ma'u lwaqi'aini fa akthar olwaki olw'obuteegatta mazzi gaabo abeegatta n'omukyalo oyo abawerako tegereka buluganda bugalibwe kubeera nga amazzi gakola ki geegatta nga ansab endyo zeegatta nezibeera nga zifa endyo nezibeera nga zeegatta nga zifa amakulu nti omukyalo ono mwana watta omusajja bwamuta ne baawukana obusiraamu bwateekawo ebbanga eryo eryokubeera nga atuule idda lwaki kwe kubeera nga singa omwami ono abeera nga ngaomwami oyo yafunisa omukyalo oyo olubuto ngaomukyalo oyo alina olubuto kati ebbanga eryo litumala okutulaga nti omukyalo ali lubuto kati oba takkiriza kukola ki kufumbirwa paka lwazaala ngaotujja kukirwa biidhinillahi tabaraka wataala lwaki ti singa agenda bugezi n'afumbirwa nga tukitegedde nti ali lubuto ate ng'alulina lwajjewo omusajja ono ajja genda ate omusajja omulala naye abukole kyamuwase amazzi ago gabeere nga geegatta oba n'omulala n'omulala amazzi geegatte munabaana wa mukyalo omu gabeere nga mwana watto endyo ziyingirigana n'okubeera nga zoononeka wabaraka llahu fiikum wajazakum llahu khaira kati mu bimu kukisookera ddala hikam mukigenderwamu lwaki allah azza wajalla yateekawo idda ennaku ezo omukyala zaatuula kwe kumanya nti omukyala oyo munabaana we temuli mwana yenna makulu nti tali lubuto biidhinillahi tabaraka wataala ensonga eyokubiri baraka llahu fiikum wajazakum llahu khairan kwe kubeera nga taadhiimu khatari zawaaj warafu qadrihi wa idhaaru sharafuhu wa idhaaru sharafihi kwe kubeera kugamba okugejjesa oba okubeera nga tugamba okumanya oba okuba obufumba ekitiibwa taadhiimu khataru zawaaj kwe kugulumiza ensonga y'obufumbo timubadde mu bufumbo kati ebyokwawukana si byangu n'okubeera nga kusitula kugamba ekigere ky'obufumbo nti buli waggulu era n'okubeera nga kwolesa nga twoleka tujjayo ekitiibwa ky'obufumbo nti abantu tebamala gawukana bwe batyo okitegedde nga watwala ebiseera nga onoonya omukyala omuwase noonoonya ewagundi wagundi yagera omukyala omulungi nabwe kito mu kumuta mwana wattu ensonga bwezitwe zirina okutambula so si kumuta buti
kutambula agenda wa barakallahu fikum chonna ebyo byonna birimu okulaga ekitiibwa ky'obufumbo obunene bw'obufumbo okukagamba obufumbo nti bwa kitiibwa buli waggulu w'ensonga zonna wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan ekyokubiri nti mu'idda Allah subhanahu wa ta'ala mu nsonga lwaki yateekawo idda ennaku ezo oba ebbanga eryo tatwilu zamani raja'a lilmutalliqi la'allahu yandum fayusadifu zamanan yatamakkanu fihi min arraja'a kwekubeera nga osaamu idda yebbanga eryo lya buwanvu ya kibeera nga kugamba obuwanvu bwa ira myezi esatu mathalaga mutalaka eye mutalaka ebbiri ezo ezokuddira nga bwe twaziraba atalaku rajii twaziraba za mirundi ebiri esooka emyezi esatu neddako myezi kati ebbanga erya myezi esatu mwana wattu Allah subhanahu wataala ebbanga eryo liwanvuyira ono eyata omukyala n'amuta oba oliawo yandamu adda emabega nagamba lwaki kugamba niyenenya niyekubamu mutima lwaki omukyala muta tulina abaana tuwangalidde ebbanga kati muta byonna byonna nga agenda abijjukira la'allahu kugamba agenda kulaki oba oliawo ajja kudda inshallah tabaraka wataala baddiŋŋane basobole okutwala obufumbo mu maaso lwaki ebbanga eri egwanvu ayinza okusalamu akaseera yusadifu zamanan ayinza okusenga akaseera akitegedde nawulolezaamu mubbanga ndagamba tanzirira omukyala ono tugende mu maaso n'omukyala yennyini okitegedde kubeera nga yesungusudde omukyala mwami amuwadde ettalaka naki alawe mwami tafaayo kati ebbanga lino allah lyateekawo eryemyezi esatu omukyala nayinza okukuba mutima nagamba owaayo mutuufu kati bufumba ennaku zino abasajja tebakyalabika oli niyinza okwesungusulire wano idda negenda neggwako nenzira ewaffe nentandika nebyokukola sibisobola okitegedde kati nafunamu akaseera akadda ki akadda eribba batereza ensonga zaabwe namwenenyeza nakola kibintu bugenda okulaba nga embeera nga ziteredde abantu baddiŋŋanye abadde bawukanye biidhinillahi tabaraka wataala wabaraka llahu fikum jazakum llahu khairan kati ezekuzimu ku nsonga ezokubeera nga ki mwana wattu nendala nyingi okubeera nga okwawukana kwabafumba bubiri lwaki allah yatekawo ebbanga eryo so sikutabu tinti nkutadde natambulero nagenda wabula nti amuta nabeera nga atuula idda biidhinillahi tabaraka wataala emyezi esatu ekyo wabaraka llahu fikum wajazakum llahu khairan enam nokubeera nga bannange idda ebiseera ebya idda nebikubimu ku birimu kwekubeera nga abantu bategeere buvunanyizibwa ki bwe balina mu idda eyo bategeere buli omu buvunanyizibwa walina ku munne okitegedde omuntu otadde omukyala emyezi egyo esatu nayera osigala okyakola ki okyatwala obuvunanyizibwa nga bwewadde obutwala nga tonaba mumutalaka kasabira mutalaka eyokuddira tukireka buluganda amakulu nti omukyala ateeka atwala obuvunanyizibwa era bwabadde alina ku mwami we mukumulabirira mukumutegeka okumwereza engoye okumutegekera emmere okumutegekera okunaaba okumwalira buli kimu kyonna nga wabadde akikola luli era wabadde akikola era bwalina okukikola n'ebiseera nebya idda kati n'omwami bwatyo okitegedde n'omwami bwatyo byonna byabadde akolera mukyala we ovanyuma byabadde abirina ku mukyala we bonna busigalawo kumugulira mmere kumwambaza kumusomesa kumujjanjaba byonna bisigalawo era omukagezo nayingira mu bya munne n'asobola obuvunanyizibwa wadde n'akatono bwe kati afuna omusango mu maaso gawekitaba allah tabaraka wataala okitegedde obuvunanyizibwa bw'abaana hakul walad ovanyuma bwabaana busigalawo omukyala asigala akyalabirira omwana wa bba omwami asigala akyalabirira omwana waabe omwana wa mukyala we asigala bakyamulabirira kumusomesa kumujjanjaba kumulisa buli kimu kyonna kati ebbanga eryo erya idda ebintu ebyo binenge gyebizaamu abantu nabagamba nti bannange kubadde nti twakyankana naki nompa ttalaka naye tuddiŋŋana olw'ensonga ebisidi ndowooza olaba okyakuyinako obuvunanyizibwa okyalinako obuvunanyizibwa tukyalina obuvunanyizibwa ku baana baffe kugamba ensonga bwe zityo nezigenda nga muzikubakanyako ebirowoozo nekyo kireetera ekyo ebbanga lino allah lyeyateekawo erya idda biidhinillahi tabaraka wataala zonna ensonga ezo mwezigwera wabaraka llahu fikum wajazakum llahu khairan pozina okubeera nga era muyimirizaawo ebivunano bya allah subhanahu wataala mukuteeka amateeka ge munkola kati byonna byonna mugenda obikuŋŋaanya nga ddala olabira ddala nti idda allah yagituteerawo tabaraka wataala kusaasira ffe abaawukana osobole okubeera nga muddiŋŋana biidhinillahi tabaraka wataala wajazakum llahu khairan kakati idda nga bwe tugirabyo insha allahu tabaraka wataala hukumu lidda era mulwetya
iddeyo enakweze banga eryo erituliwo mukyala nga ali atudde wavanyuma lw'okubeera nga baawukanye ne bba nga muvanyuma okubeera bba waamutadde liramulwa litya hukumu kiri wajibu kya sunna kya kyeyagalire kutula mu butuuzi kiramulwa kitya mu diini Allah tabaraka wataala agamba nti al iddatu wajibatun ala al mar'ati inda wujudi sababiha al idda ebbanga eri lya idda mukyala lyatula wajibatun lyatteeka liyateka ala almaru ati kumuchara ukulitula inda wujudi sababiha singa waliwe nsongebele singa waliwe nsongebele elibese singa waliwe nsongebele se idda nga weri kati iddeyo omuchara chimu kukatako kubela nga ajitula wabarakallahu fikum jazakumullahu khairan singa waliwe nsongeyo na elete de iddo kubela wo chagamba kati idde ebeera wajibu ebeera wajiba kumuchara kubela nga ajitura bidhi ilahi tabaraka wa ta'ala ila wakadalla ala thalika alkitabu wa sunna wal ijma ila ngobusila sabusha ala tabaraka wa ta'ala chatu nyinyoda densongezo nesuna zombaka shalla salama puzi nukukata kwa wamanyibu na kabiga taku nsonge yonte ala idda chateka ebagiri wa jateka umuchara ukulitura bidhi ilahi tabaraka wa ta'ala Allah gambachi subhanahu wa ta'ala Allah gama azza jala muaya nyingi mukurani chitiba kunsonge yone muzo Allah gama tuwal mutallakatu yatarabbasuna bi anfusihinna thalathata kuru Allah chagaba tabaraka wa ta'ala tiwal mutallakatu yatarabbasuna bi anfusihinna thalathata kuru suatu al-Baqara aya ya bibiri mwabiri mumnana amakuru nti aba chara abo basajja baabwe oba aba abaami baabwe bwe batadde abakyala aba bateereddwa abaami baabwe nga omukyala bawakuwadde ttalaka nga gwe nawe omwami wadde mukyala wo ttalaka Allah gamba nti abakyala abo yatarabbasna bi anfusihinna ai yantazirna bali babeera nga bagumiikiriza babeerawo nga balindiridde ebbanga eryo nga tebanna bafumbirwa thalathata quru bbanga ki ebbanga lya kumala endwala za mirundi esatu mara kulwala endwala za mirundi ameka isana mukuru nti alwala nava mu nsonga nazidamu emirundi esatu thalathata quru emirundi ameka emirundi esatu Allah chagama nti yatarabbasna batekeddwa okubeera nga balindirira osegedde balindirira nga tebanna bakubako kyebakola okufumbirwa n'ebintu ebirala thalathata quru entwala za mirundi esatu oba entukula za mirundi esatu hasiba ikhtilafu alulama fi tafsiri hadhihi alkalima ngenja ukazaba ulama buziriwo mukuvunira ekigambo alquru okuvunira ekigambo kuvunira abagamba kitegeeza alhayy kitegeeza kugenda mu oba kitegeeza kukola ki kugenda mu nsonga abamu bagamba ti atuhur kitegeeza kutukula ali muhimu nti ayan kana alamru iwaddenga oba kutukula oba kugenda mu nsonga kyekibadde kyekize eri abo bagamba nti kugenda mu nsonga obeera abo bagamba nti kuba kutukula ali muhimu nti balina okulindiriza entukula za mirundi esatu oba endwala za mirundi esatu gyemyezi esatu wabarakallahu fikum jazakumullahu khairan ali muhimu nti yatarabbasna balina okulindirira kyatteeka kubeera nga balindirira nga ebbanga eryo limaleko oggwako basooke bakkirizibwa okubeera nga bakola ki nga bafumbirwa wabarakallahu fikum jazakumullahu khairan Allah nagamba tabaraka wataala mu aya endala نتي الله جل سبحانه وتعالى نتي واللائي يئسن من المحيض من نسائكم الله جامب تبارك وتعالى نتي واللائي يئسن من المحيض من نسائكم ان ارتبتم فعدتهن ثلاثة اشهر واللائي لم يحضن وأولاة الاحمال اجلهن ان يضعن حملهن الله جامب تبارك وتعالى إنام كاكاتي الله جمع عز وجل انتي واللائي يئسن من المحيض من نسائكم نابو كو جمع أبا يئسن أبا فدمو أبا أبا شارع نتبا شاقنا منسونجا أما كنو انتي كنا يحضن ثم ارتفع حيضهن لكبرين أو غيره ولم يرجع رجعه اما كنتي ابا بالي بغينا منسونغا نكاتي يا اسنا تبا تشاغينا منسونغا
bakutukawo n'okugenda mu nsonga amakulu nti ensonga ezabaleteeko balinga bagenda mu nsonga kati ne bakutukawo n'okugenda mu nsonga olw'obukulu bwabwe nti emyaka mingi nga takyagenda mu nsonga oba ensonga endala nga oba yalwala bulwazi nga takyagenda mu nsonga era nga tekisuubirwa nakusuubira kugenda nti omukyalo oyo agenda kuddamu agende mu nsonga Allah kyagamba nti wallahi n'abakyala abo yaisna min almahid bakutukawo n'okusuubira nti bakyagenda mu nsonga minisaikum bakyala bammwe amakulu nti abaali bagenda mu nsonga kati nga tebakyazigendamu olw'obukulu w'emyaka gyabwe oba olw'ensonga endala era nga n'ogenda mu nsonga tekukyasobola kudda gye bali fa inna iddataha 3 ashhur mazima abo ebbanga lyabwe ery'okutuula idda giba emyezi esatu jaala kulla shahari muqabilati haidatin okitegedde kati buli mwezi allah tabaraka wataala nagubeera nga yagutunuuliza mu kulwala mugenda mu nsonga nti omukyalo agenda mu nsonga omwezi gumu so bwe kiri buli mwezi agenda kusonga kati emyezi kimu esatu buli mwezi nagubeera nga yagukubisaamu kugenda mu nsonga yaguteeka kugenda mu nsonga yaguteekako kugenda mu nsonga nga bali abakyagenda mu nsonga nti bo bagenda mu nsonga emirundi esatu oba bazivaamu emirundi esatu gy'emyezi esatu kati na bano abatatagenda mu nsonga bwe balina okuyinda ebbanga eryo biidhinillahi tabaraka wataala jazakum llahu khairan wabaraka llahu fikum naam allah gamba nti wallahi lam yahidna nabo abakyala abatanaba kugenda mu nsonga kulunga ng'abato oli mukyala nga muto ng'atanaba kugenda mu nsonga biidhinillahi tabaraka wataala oba ng'akuze naye nga teyagenda mu nsonga gyebali nga teyagendera mu nsonga kuliyan nga teyagenderako ddala mu nsonga onaabeera ng'ono eyazikola ki ate kyalina ssuubiriza genda mu nsonga abo nabo iddatuhunna 3 ashhur nabeera batuula ebbanga lya myezi esatu biidhinillahi tabaraka wataala wabaraka llahu fikum wajazakum llahu khairan oba kitegereka buluganda enam kati ate nga batukirabe nti abagenda mu nsonga bo era bali ku myezi esatu naye nga kyajja mu kubeera mulafu ya munjogera yakubeera nti agenda mu nsonga oba azivaamu emirundi esatu biidhinillahi tabaraka wataala kati allah nagamba nti wa ulatu l ahmaali ajaluhunna an yadana hamlahunna naba abakyala abali embuto singa ba wamuta oba bawe naafa ebbanga lya iddayo ebbanga lyalina okutuula nga tafumbiddwa kumala kuzaala aba alina okumala okuzaala bawe ne bwamuta ng'ali lubuto n'azaala enkeera ebbanga lya idda lino liweddeko oba bawe naafa n'azaala ebbanga lya iddayo libeera liweddeko wabaraka llahu fikum wazakum llahu khairan nga allah bweyagamba tabaraka wataala ti walladhina yutawaffauna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bianfusihinna 4 ashhurin wa 10 suratul bakara aya ya 2:3 eryevuddeko eri mu suratu talaq aya ya 4 suratu talaq aya eyokuna allah yongera nagamba ngaatulaga nti idda wajiba kyatteeka eryomukyala singa wabeerawo ensonga ebeera egireese allah gamba nti walladhina yutawaffauna minkum naabo abafa mummwe mu abasajja wayadharuuna azwaja ne baleka bakyala baabwe yatarabbasna bianfusihina bakyala abo balindira bokka ennyini nga tebana bakuvumbirwa 4 ashhurin wa 10 balina okulinda emyezi ena n'ennaku kumi biidhinillahi tabaraka wataala jasigala obujulizi obulala حديث أبو بكر صلى الله عليه وسلم حديث يا أم عطية رضي الله عنها أدامت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أم بكر محمد صلى الله عليه وسلم يا أدامت لا تحد امرأة على ميت فوق 3 إلا الزوج 4 أشهر و10 أدامت أم بكر أدامت أم تشالا تكون قبل موت ينافد كسوس النك السطو omukyala takungubagira muntu yenna afudde wadde kitawe yafudde wadde muganda we wadde sheekhe we wadde aniwe takungubaga kumala nnaku ssatu kasa ennaku ssatu zigwaku khalasi illa zawjin okujjako omwami singa bba waafa kati awo akungubagira emyezi ena n'ennaku kumi akungubagira emyezi ena n'ennaku kumi byonna biraga nkizo ya mwami eri mukyala we وأمر النبي صلى الله عليه وسلم فاطمة بنت قيس أن تعتد في بيت ابن أم مكتوم وحديث أخرى تأتي كثيرة أجمعتي ما نوت نومبك صلى الله عليه وسلم يا رجل فاطمة بنت قيس ممجكرة كبيرة قاتلة عدة من يومبا يا ابن أم مكتوم روزا مجكرة باو يموت رطول سينبايو نومبك صلى الله عليه وسلم من أمر رجل قاتلة عدة من يومبا يا عبد الله ابن أم مكتوم بإذن الله تبارك وتعالى روزا مجكرة ولونجي نيونتي idda esembayo
omuchala bata inajitulia mu nyumba ya ba abayi inakujitulia wabwe wabaraka dhaw fikum wazakumulahu wa internati etumutuza idda banga kumanya ti taina lubuto bidhina nga bitu watuwe muntandi kwa idda chumusajyo na wabate gena kumudida paka ate nga afumbidwa ke walala na vayo na tula idda neguwa kudhina damu na mwasa tugenda bila babi yonaka sa tulimuliangu kwa idda katukutandise jonesu nga zizikota kona kwa idda tugenda kubira nga tuziraba insha Allah tabaraka wa ta'ala nsubila nti akade ke kubidhi lillahi subhana wa ta'ala neka li kansembeyo akasonga kano هل على الرجل عدة أبفي أمامي أطول عدة الجواب أقدم لا تجب العدة على الرجل تشي ستة أمامي تطول عدة تشي واجب أمامي أقبل أن أطول عدة سينجاب أبو كان متشالوي فإنه يجوز له بعد فراق زوجته أن يتزوج غيرها دون انتظار مضى مدة عدتها أجمعتي أمامي أكيرزوا يجوز له تكيرزوا جاري فن مروق أبو كان متشالوي مباشرة جبكا وكان أن يتزوج غيرها قوة سوملا جبكا وكان نكبيري أمواد قوة كمتشام وجبيه أمواد تركة أتك ونجزي esawe bilye ziddakawo nawowa kitegedde tikimugana tikiri kubanga ye taina kimulizi santi oba abantu abagala kumanya nti oba ino olubuto ba aa atenga kuzungu ku nsonga ezo mukyalo kutula idda tumanye nti mu lubuto temuli mwana yenna wa musajja ono gyavudde alemegeda wa musajja mulala bagatta amazzi ago n'abalala abasajja endezi sobola okubeera nga zeetabika kumusajja tete chiriwo kati yajuzu lahu ye mwana watu wakirizi wa barakallahu fikum kubera nga yakawu kandani mchalawe na wasa wa mchalo omulala nga talinze banga lya idda obali banga lya mchalo liyagenda kutula nga idda bithi ya tabaraka taala ila idha kana hunaka maniun yamnauhu min dhalika kukuja kusinga wabera wo kitu chone subo muga na musongeyo yo kuwaso mchalo wabaya gado kuwasa yena nga bakawu kandani mchalawe kuba mucharo na abera mu idda jukira tegeka idda ye bede tani sikati obera we kitu kyonna ekimugano kwa so mucharo yugwa ega gwatumedde watu gwayo nga waliwo ekimugana busemu mu bintu busemu byateekawo olwabanyi no kugumikiriza ebbanga lya iddo mucharo no lyagenda okutuula nga ki mathalan kama law arada zawaj bi ukhtiha au khalatiha au ammatiha au ghayriha mimma la yahillu lahu aljam'u bainahuma singa wono bera nti singa omucho singa omwami ona tadde omuchalo ono chokanga atayagala okuwasa muganda we oba yagala okuwasa mama wo moto oba yagala okuwasa amati hasingawe okigedde oba yagadde okuwasa yenaye ne omuchala nga tekikirizibwa kumugatta kubeera abati n'abachala babiri n'omuchalo oyo poba batakiriza kugattika kugattibwa babiri mujalimu watu chimanyi Allah subhanahu wa ta'ala yatuga no gattika achi abaluganda babiri abachala ngababiri ngabaluganda oba omuchala ni mama wo muto oba omuchala ni singa wufumbo bwebumu Allah yaganda tabaraka wa ta'ala ila hadithi waziri nyingi ombaka sallallahu alaihi wasallam ngatugane nsonge iyo wabarakallahu fikum katibwe kibanga kyecho kyo omuchala gwotadde ato yagala kuwasa muganda we oba yagala kuwasa mama we muto oba yagala kuwasa singawe kati awo ino kulinda idda negwake yo muchalo oliegwa muchalo nogwotadde emale okugwako osoko kuwasa muganda we oba mama we muto oba singawe lwensonga tekikirizwa kugatta muchala na muganda we tekikirizwa kugatta muchala na singawe tekikirizwa kugatta muchala na mama we muto ngobwe twachira be mabega bidhinillahi tabaraka wa ta'ala oba nembere endala au tallaqa rabi'atan wa yuridu azwaja bi ukhra oba anto omwami badde nabachala bana aina bachala bana kati atadde okuna motadde oba atadde ko mu okuna kati otakirizwa kubera nga awasomulala okujja kongona amazi eddaye kugwa ko kati una wasomulala olwensonga nti bwana wasomulala kijja kubalibwanga ino okutano kubango oli achali mbuvunanyizibwa abwe atatwalibwa bali atwalibwanga muchala we era chamwa services ngabadanga badazibwa no muchala achawa bau services ngabadazimwa abati gere ka Buganda che kirimu ntitokirizwa kuwasa muchala wakutano ba wakuna ngono omutadde abaddo wokuna woyino kulinda idda nego akati wotulira idda woyino kulinda idda negwako muchala natambula na agenda batandiko mukuwa madaka nei no wasa
ugogenda okuzzaawo nga namba nnyabiyirillahi tabaraka wa taala وبارك الله فيكم جزاكم الله خير كاتيا وبزبان جنسونغ وزيري فيجب عليه الانتظار في عده الطلاق الرجعي بالاتفاق بغاماتي اباي ناتشمك كاتاكو كوليندا ومتشالو نافيمو عده عده زو كودير زتوالا عده سوكا نيوكو بيد زو كودير اكن اباماني بونا باتشي غاتاكو ولا يجب في عده الطلاق البائن عند الجمهور خلافا للحنفيه وبانتو كده كابو غاندا المهم خلاف زمان مانا مزريكي أي نعم كتي وهذا الانتظار من الرجل لا يطلق عليه عدة أمام ينوكولين دا أمام ينوكولين دا إبانغا يوليغويكو يتشتتشيت عدة اليوم عامي أبا لين دا جستيبو لينزي إنتي إبانغا لنوليغويكي ريا إدو مشالونو متي أمفكو غب أفن بوينزا وانجي ديني ديت مغانداوي ديت سينغاوي ديت مامو متو Oba ebanga kugamba ebanga lya idda ligweko nga badde wakuna ebanga ligende avembu obuyinza bwange then mpaso mukyalo wokuna kwa hakadha bidhinillahi tabaraka wa taala bwekyo bwekina okuberanga kifanagana bidhinillahi subhanahu wa taala nolwekyo nti omukyalo oba ebanga eryo omwami eryo lyandindirira okuwasa omukyalo gwe bayagala okuwasa singa wabeerawo ekimuganyisizza ng'alina akakwate kuno omukyala gwatadde aba alina okulira kati okulinda okwo tetukuyita idda la logatan si mu lulimi nga olulimi olwarabu wala situlahan era singa mu busiraamu ngaobusiraamu bwe munabula wa in kana yahmilu maana al idda wa in kana nti kale wadde nga ebbanga eryo erya libalibwa oba liweebwa amakulu aga idda naye nga tetugamba nti omukyala omwami atudde idda wabarakallahu fikum wajazakumullahu khairan subira nti ebigambo ebyo bitegerekese bulungi insha allah tabaraka wataala ekiramba tekitegerekese tujja kuddamu ate tulabe engeri gye tulongoosaamu naye nga subira nti bitegerekese bulungi era twejja insha allah tugenda kubeera nga tulabako anwa al idda emiteeko gya idda insha allah tabaraka wataala subhanaka allahuma wabihamdika أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته نعم